Ekisa kati cha mama na bagereke jomulundi yogo 13 kitongozeddwa ku bulange mengo kya kubeera ku mbuga ya St. Joseph Nazareth High School kabuleka tene mpiji kibadde omwaka guno musezere maokota mu January omwaka ogujja omulabirizi we Namirembe Kitulwalira yabadde omugenyi omukulu ku mukulu guno gwetabiddwako na Masole Margaret Siboza omumbejja Joan Nassolo abakungu abalala okuva emengo n'abadde amasomero abana baliko misaka de wado ujulizi kubivariga yo abana nebogere basu vilo kuhiga ataba zati nebewa zati nabagereka ulo kugunjula abana kwa liga ene isayo mtu mulamu kwa liga enjobe ya entongole yebira mbantu kwa liga omu kubanga mwesimono wabato ina omu kusora kumarako mama abana bako maone statement amazima eyankwatako nti obuntu bulamu butandikira ku nze omulamu ogwo buli lwana nze bwe nayogera ekigambo ekyo ne mpulira ng'ekyamazima kinkwatako Muhammad Kachiko w'ekitongole kya Nabagereka Development Foundation egedde ku mulamwa gwe balonze okugamba nti obuntu bulamu mu bikolwa byange tunotendeka abaana empisa tunotendeka abaana okubeera nti bavayo kubeera nti Buganda egenda maaso omulangira Joseph Kyabaggu wa Ssente Joseph of Nazareth yabazza Nabagereka okuba omukisa omulundi ogw'okubiri ogw'omuddiriŋŋanwa okuteeka ekisaakaate okulonda St. Joseph of Nazareth okubeera eggunjuliro lyo n'okkiriza okugunjulira abaana bo aba Buganda Ye Bishop Lwalira akubiriza abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe naddala mu kiseera kino ekirimu okusomozebwa okungi tuyigirize abaana baffe tulabule abaana baffe tuteeketeeke abaana abanaayimirirawo ne banyweza mu abakulu bye munywezezza bye mumanyi nti mubinywezezza mu mpisa mu ntubulamu mu kukola era n'okufaayo Ate mama Nabagereka ategeeza nti kyetaagisa abazadde okuteeka abaana baabwe mu bbanguliro ly'empisa n'omutubulamu buli kiseera basobole okufuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa mu ggwanga. Naye bangi nnyo baleeta abaana nga baana ba kumuliraano oba baana ba yamulabye mwana wa mukwano gwe oba mwana wa mwannyina ng'alaba alina okukola ki okujja kusaakaata kubanga ffenna mu ngeri emu oba ddala tuli bazadde. No Rachel, mulete abaana ekisaakaate. Bishop Lwalira akubye engoma n'atongoza ekisaakaate oluvannyuma engoma n'eddizibwa aba St. Joseph of Nazareth. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Omulimu omunene ennyo ku lw'enteekateeka eno.